kambaho dero bakazikozesa kokubari kugeraki ekibiina FDC kyaddaki kivuddemu omwasi ku kutamula kwa Dr. Kizza Besigye kwaliko okwekutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga katali mu bitundu bya Nkole. Bano nga bayita mu mwogezi w'ekibiina kino John Kikunyogo bagamba nti okutambula kuno si kupya kubanga mu bbiri ena nga batandika ekibiina kino era baakukola. Ffe kye tulowooza nti si kipya gye tuli nga twakikola mu bbiri ena myaka abiri emabega twali tukola kye kimu. Kivaa kitichituigula na meme. Kivaa batamu, dubati batamu. Tuwa chikola bili ena, miaka bili emabega. Kikunyogo agamba nti singa Entambula za Besigye zaakola kati. Yazikola mu kalulu akawedde FDC yali balina abaka bangi. Waba olw'okweyagaliza kwe kwe kwavira kate okufiirwa ebifo bisatu beddu. Naye kiyandi badde akola, singa ekintu kino yakikola mu bbiri abiri mu gumu. Osanga tuwa balina ba MPs bangi okuva mu Western Uganda. Naye kubanga mukama waffe yasirika n'atajja ne ba MP be twali tulina abasatu mu Lukungiri District twabafiirwa, owa munisipaliti twamufiirwa, owa Lujumbira twamufiirwa, ne tufiirwa n'omukyala. Nze ndowooza tuba tulina pate ffenna tukiteekemu omukyasa okuteekamu. Tetufaayani eyeesimbyewo yabeera kandidati waffe. Bano kyokka bawadde Besigye gaabuwa okuvaayo akola ekibiina kye nga Mugisha Muntu bye yakola nga naye tasiize nziro kibiina kyabwe. Bandibadde babaakutandika kibiina ekirala. Bandi badi bakitandika. Jeno muntu yakitandika example tujirina. Newe yaita na kitandika. Yajja wano nga twakave Entambula. Na agamba nti baneze ngenda kwebuza ku bantu. Ekibiina baba ngambi kirala yakola kirala. Era bwe yavaayo yatuyita na tugamba mujemba we report. Abantu bangambi tutandika ekibiina ekirala. Era nagenda natandika ekibiina ekirala. Kyokka bamulabudde nti alowooza nti bw'anaakola ekibiina ekikye ajja kuba n'amaanyi kubanga Mugisha Muntu yatwala abaka 20 yawunzika takomezaawo omuntu yenna. Era bano abadde batiitiira nti ate bano bagenda bajjamu bajjamu abantu bangi yene muntu yali agerageere ba MP 20 abasukka 20 ffe twasigaza abatono twali ba MP miseere bya 34 abali mu Paalamenti. Naka lukagenzo kugwa abiri mugumu nga tulina MP 32 yatwala abiri. Nene tuva kwera kubona bwe twasigaza nga 8 ne tuddeyo kwa 3. Naye ye yatwala abiri yafuna 0. Tulina mu yakoma kwa abiri. Ono kyokka ategeezezza nga batannatuuka genda mu kkooti ku nsonga za Besigye okwesa obubonero bwabwe kubanga bakyala bawa omukisa ogw'okuteeseganya. Mu politics ekisinga obukulu kwogera na muntu akomewo. Ebyobulungi bwe bigaana ate okola ekyokwata ku nkanaga. Ebyo badumbuuza ebyo bagamba simanyi tugenda mu kkooti ekijja kubeera ku levo yakwata ku nkanaga kyetaagisizza. Naye ku ssaawa eno tutuse okwata ku nkanaga sisuubira nti atuusewo. Mu ngeri mu ekibiina kya FDC akikungubagidde yaliko omwogezi waakyo era munnakibiina kyabwe Lukulwe Sare Peru eyafudde mu kyekikeesezza olwaleero. Nga pate tukyagezaako okwogera ne famire ye tulabe engeri gye tusobola okulaba nti mwannyinaffe ono tumuziika mu ngeri eweesa ekitiibwa. Omuntu alwaniridde eddembe lya bannayuganda, alwaniridde n'ekibiina kya FDC. Sare Peru era yaliko mu kitongole kya ekyokwogerera ekibiina. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.